Musematala soka no kubiri bana Uganda bangi barwana buterevu ku ludda lwa Bungereza kubaye yali efuga etwale lino. Wakati mu mbeera y'obudde yali empya gye bali bajjajjaffe tebeeganya, tebaggwaamu maanyi, tebeetuulako wadde okwekumamu ogutaaka. Kale baayolesa empisa n'obugunjufu ekintu ekyewuunyisa ennyo Abangereza. Mu 1916 King George yali afuga Bungereza n'amatwale gaayo yeewuunya nnyo empisa n'obuvumu bannayuganda bwe baayolesa. Kale ng'akabonero ak'okulaga okusiima, yasalawo n'atongoza Mobile Canteen, ng'eno yali motoka n'agituuma erinnya Uganda. Era ng'emmotoka eyo yeyo gye nkuleetedde mu kifaananyi. Emmotoka eyo yagabanga ebyokulya n'ebyokunywa eri abajaasi n'abatuuze ba Bungereza mu bitundu eby'enjawulo. Buli muntu eyafunanga ekyokulya oba ekyokunywa okuva ku mmotoka eyo yakubirizibwanga obutaggwaamu maanyi, kuba baalina abagwira abaali babalwanirako. Kale kyali kya bulyaza amaanya bo bannannyini nsi okuggwaamu amaanyi ng'ate baalina abaali babalwanirako. Kale nno kuva dda eggwanga lyaffe lyayagalwanga nnyo olw'empisa n'obugunjufu, era nsaba tuleme kubisuula. Omulamu n'oziikwata n'okutuka, tatenjakaza n'essonga lino lye mulaba.